Kuluna stuka na kalira nkulete debi kuatagana kumwana mwala oba biography za Mina the Queen eyagude mukwano ogwe kitalo ne mwana mulenzi Aviator era ngono TikTok asinzira Dubai kapene nakuzine trendinga ne oba doma nye bitono tono ebikuatagana actually se bitono tono ebintu ebisingewo ebikuatagana kumwana mwala Mina the Queen amanyaga matufu yani bamuzala wa tribe chi ewawe bava wa bichi byasingo kukola yebwa abaddali wa na Uganda abadde akola mulimo ki era kiki ekyamutute Dubai byonna ngenda kubambi kuwa just atanafuna earphone zifune abadde alina musumbu wasoko basirise kansoken kujukize nti we are proudly sponsored by Biva Organic natural and health products bebantaddemo omusimbi nenkola research na kubiri namba TikTok anga egenda maso nokubera ngekwato muliro nzenge no Biva nfujirira musimbi kola research amala mbabulire ani yani badde nkugamba nti Biva Organic basange bako access building rubagara road ewojjo kugenda ofuna obujanja bibo nobo mulembe bano bajanja bisaddagala lya butonde byosobola okuyita erya habo eranga ojja kubera ofuna services zaabwe wali ezomulembe bona abo sose nogenda nobatukirira kale ate ye Hajjat Kaloddo naye yabadde musale nnyo mu research yange angambye nti nzije nkujukize nti asoma dua gowe nine ebizibwe byenjawulo Hajjat Kaloddo agenda kulombere dua eyensonga ate eranga kugamba asangibwa wakiso gowe nine ebizibwe byenjawulo wandibadde omweyunira mbunambiro kansubira nti ofunye earphones nakatebo kataddewo nabadde bakulekaniro bagobye osobola okufuna biography baby kuatagana kumwana mwala Mina at the Queen eyagudde mu mukwano ogwe kitalo natuka nokusitula ennyonyi paka mu Dubai ntandise bwenti amanya by the way sinabe yanjulira bampita Vicky eranga sinaba nakukwanirizako enkwanirizako gwe na munanga tulaba natuliriza ino jibaita Vicky exclusive wamu ne Wonder Boy UG katitula kalira subscribing abo batochikola anga okufuna ebintu ebinyume ebichajira ddala songa tena watanampira video no liking kusaba liking aka video kano yes liking aka video tusobole okuberanga tutandikira buterevu ntandikire wano earphone is that demo kale omukwano oguli ku TikTok sawa zino ogutrendinga ogwal simuddewo obo ogwera biza abantu Derrick wa radio ne muna ebya Brisha Cash ne Prince Jack amwabira ba abana banji Msaira ne but the Cyrus couples nyinji ebyo siri ebyandese akakati Aviator mwena mumumanyo nonga TikTok abo bato mumanyi nja kuwa na biography gumna ba mumunsabi kati gwe yansabye biography obo bikwatagana ku mwana mwala Mina the Queen abibino mwana mwala ono azalibwa nga enaku z'omwezi amakumi abiri bweddu era omwaka omwezi gwali gwa nkumi ano mwana mwala Mina yazalibwa enaku z'omwezi amakumi abiri era yazalibwa mu mwezi gwali gwa December so buli December enaku z'omwezi makumi abiri akuza amazalibwa ge mubadde mumanyi amanyage gegano ge bayita Mina the Queen nesige gaddala ago just galiwo kubelanga gaslayinga amanyaga amatufu ayitibwa Katuram Vanessa era ngono Vanessa si mwana Muteso si mwana Mugwere si Musoga si Muchori si Muchi si Muistana wasimu musiwa wano mu central wabula mwana wa west wenjogera kuba westana nsobola okuberanga nkuwa information enungi nti abo babera basheshe aha kati gwabaddalowoza nti no bulungi bwe bwa muganda nedda baddalowoza bulungi bwa Mina nti Musoga nedda munange Mina mwana mu westana era mwana musheshe Awe tuogerele sawa zino Mina alina emyaka amakumi abiri mwena kiki ali kiwala kito amukiraba kutiba na kusagalira era mu biography oba mu bimukwatako byensobodde okubeeranga mtegeerako nkitegedde nti ono gwolaba tomulaba bulabirwa myaka abiri mwena na kanyirino na kuba musheshe n'omunyoma ono muyivu ddala era mu buyivu bwe yasoma ekitenkanika natuukako ne kasozi k'abayivu mu Uganda akamakerere university ngera n'ekintu kyagenda maso n'okubeeranga kugu kamu owecho che yasoma nakugukira ddala yasoma mu luzungu che bayita bachita philanthropist sira ekigambo chinta wanyanyo nenga meaning ngira jikubya ekigambo bachita philanthropist yoyo omuntu
akwata ku bantu abali obubi asoka tya omwana muwala ono alina diguli eranga mu byensoma ye yasoma mu kukuberanga akwata ku bantu for example amasomero agabera getaga donation asobola okugenda na donatinga cause ntibye yasoma asobola okurecognizing omuntu embera jalimu namanya nti katono omuntu embera jalimu ali bubi yetaga kubuyambira ye obuyambi naberanga asobola okusaka anabultusa ku bantu abo ndoza kati ekigambo ekyo kikutawanya nti kudiremu bachita philanthropist meaning yacho kansubirenti no okitegedera degree awo weyimiridde oyinza kugamba nti mwana muwala no Kampala awo abadde akyali e Uganda oba oli awo abadde mu Muwala nedda onono mwana wa mugagga gw'oyinza okubolowooza nti Aviator okumukwana omwaka mulamba n'emyezi mukaaga gye bamaze mu mukwano nti oba oli awo yayagala bwagazi beauty ye nedda ono Mina the Queen oba Katuramu Vanessa ewabwe bagagga ebyensusso eranga bano bagagga ebitenkanika mwana wa mama lwaki sikugamba video eno gimpereka like nsobola okubeeranga nkuwa ebingi byennazudde kati mubingi anti kubeera nti ewabwe bagagga mwana muwala ono Kampala abadde tasula bwayise abadde tasula mu Katanga era abadde tasula mu Kalerwe abadde asulira ddala mbife ebyabagagga nga bw'okimensioninga buli omu akimanyi abaveeyo bantu babijodolo era ng'ono abadde asula oyita kusala amaroodi bwe njogera kusala amaroodi si kuba nti we wakyasinza abaavu abangi wabula njogera kusala amaroodi oluguudo olukutuusa mu kitundu ky'abagagga gwe bayita ekitundu kye bayita munyonyo aha kansubire nti ekyo mukitegedde bulungi era bwe twayongedde okutegeera nti nono mwana muwala okubeera obubeezi omugagga ewaabwe tekimala wabula n'ebyambalo byayambala ayambazibwa bwambazibwa temulaba nti nno omwaka gwa 2022 yali corona wane Uganda nti covid yali mungi ku muggalo ng'abantu tebabaganya kubeera nga bakola emirimu egy'enjawulo ono mwana muwala Mina the Queen boy kati nga yafunye boyfriend amanyiddwa nga Aviator munnange buli lugoye lwabadde ayambala abadde asasulwa abalala mubadde munoonya bunoonya mirimu naye ono mwana muwala Mina the Queen buli lugoye lwabadde ayambala mu mwaka gwa 2022 abadde asasulwa sulwa eranga abadde ayambazibwa company emanyiddwa nga TK Fashions kitegeeza nti buli lwabadde ayambala abadde ngaji branding oyinza okugamba nana muwala enviiri nga Sibazabbeeyi naye nga Mina the Queen enviiri obuviiri zolaba ku mutwe yadde bazinyisibyemu busa waliwo abakazi tebayita obuyiso kolamu abadde era stilu asasulwa eranga ono omuntu abadde amukolako y'omu yakola ku mukyalo omuyimbi omututumufu amanyidda nga Rema Namakula era ng'ono bamuyita Lisa Sonia. Lisa Sonia ye mukyalo oyo oba ye artist yasoma ebyenviiri ne makeup akola ku Rema Namakula oyo gwe mwegomba era ayogeza abantu obw'amakulu a beauty ye ne makeup na ddala bw'abeera ng'agenda kola zi videos ze ez'enjawulo tuwumulemu obamba twalire ddala mbamalireyo ddala kiki ekirala kyesikubuulidde ku mwana muwala ono Mina the Queen soka ti ekyo kitegeeza nti mwana muwala Mina the Queen ne Aviator oba Aviator okwagala Mina teyatunuulira butunuulizi beauty ye teyatunuulira butunuulizi mbeera ze n'ekirala kye mbadde nerabidde nti amannyo ga Mina njogera ku teeth when I talk about amannyo gasente buwanana lwa nsonga galimu obwo bw'olaba obumasamasa buntu bwa bbeeyi nnyo mwabamanyi ebyamannyo mbasibulidde wano.